Kitalo abatamanyikiddwa muwendo bafiridde mu bbaasi eya linki mu kiro ekikeseza olwaleero. Omukutu oliko PROJOURN media nagamba gye baliko ejo gy'otuusaako engalo kadde kabaka mawulire naye nga gannaku njereere nkya ya leero. Abantu olunaku olw'eggulo ate mutu bafiridde mu kabenje. Abantu abatamanyikiddwa muwendo bafiridde mu kabenje ka bbaasi eya link. Tetumanyi kyatuuse ku bbaasi za link naye ensangi zino bbaasi zino zigwa ku bubenje. Okugamba amawulire gano twagala at least oyinza okuba oyinayo omuntu wo abantu bokuba abantu bangi ababadde mu bbaasi eyo ate bano abantu bbaasi yabadde eva mu bitundu bya Katobire wakati wa Lugombe ne Mukunyu Town Council. Eno yabadde eyolekera Kampala era omugoba waayo atimwatu ne yeekanga loole yabadde etisse emiti olwo n'agiyingira. Era mwatu ye lwa kubanga obutambi bwesitaza YouTube enzo obutakukiriza buteekayo naye y'omugoba waayo Shua Deal naye ekyasinze okunnuma abantu babaddenga ku masimu bano abadduukirize nga bo bali mukola gwa kurekodinga mu kifo ky'okuvaayo babeeko abantu be bayamba wa abantu bo bafudde. PROJOURN media katwete ololimu katono tukomezeewo updates endala omupya tewerabira okusubscribinga ate n'okulikinga video n'okomentinga endowooza yo.